Okay. Bana ituli wano tuli wano mu dwaliro enakasero. Watuli si birungi omusajja wange Brian White mulwadde. Mulwadde ddala nga bw'omulaba. Aliko oxygeni. Embeera si nnungi. Tuli wano embeera si nnungi ge mazima. Abantu bangi mwali mwebuuza omusajja atayagala kujja mu paalamenti simanya biki. Nedda ssebo sinti tayagala kujja naye embeera y'eno alina obuzibu muno mu lubuto. Twali twogerako wano ne badokita kya anaabeera available okutuwa update kubigenda maaso saawa eno ku mwami ono naye nga embeera si nnungi kyenjagala okukkaatiriza omanyi abanayogana tulina nnyo emize ja omusajja beekoza bakola ki bulijjo mubyogera kati omusajja wuuno abadde wano wiiki nnamba okuva wiiki ewedde ku lwokubiri ng'ali wano mwana wakula kubiri kuva lwokubiri ali wano naye nali ewuwe poliisi lwe yajja osaakinga era yali ku macupa ne baagala ogezaako mumutwala macupa egundi ne zaabika anti asi abeere wano banaateera anaagenda n'akola sitatimenti kwegamba bingi naye kale nze kwegamba byonna byonna ekisinga okummalamu amaanyi kiri kimu abantu aba kati ngenda kusooka n'abaalwanisa Brian ye baayogerako abaamulwanisa mwagala aveewo mubeewo yavaawo n'abalekera ekifo mubeewo naye ate gavumenti yaffe mulanga ndooza kankubire Pulezidenti Museveni oyina omuze ogulekerera abantu bo naye bwe munaawulira nti omusajja ono afudde mulyoke mutandike State House eweerezaayo miliyoni 3 simanya Museveni agenda kujja abeerewo okuziika bamulekwa tujja bakola betu ne betuti ebyo kati bye mwagala Pulezidenti Museveni ebyo byoyagala simanyi waaki mwagala nnyo abantu kati omusajja wuuno wano baamuggyeeko omusaayi yagenzi bagutute wa South Africa gye bagututte okukebera musajja munda muno mufu munda mubyenda mufu muzibu naye okitegeera embeera tewaliwo omuntu ajja mukeberako abasajja mwalya ssente ze muli eyo ku social media muwoza ali mu bubadi obubadi bufuuse obubadi e statement gye mulimu kwegamba ne tubeera ku ekyo ekintu kimu bali mu bubadi osobola okumpitirako oba omusawo ne twogerako kko naye n'atunyonyola simanyi bwobawo omusawo awamujanjaba dokita si nansi bano abakubamu omukumi eddagala njagala dokita ye so embeera eri ku musajja waffe wano musajja wange nze simwegaana bambye ne bamufukamiza naye tukyaliwo paka ku last drop tujja kubeera wano n'omusajja wange ono ekintu nga tukikwasaganya yono Brian wammwe nga bwe mumulaba ali nakasero wano mu ddwaliro abasobola okujja omulabako mujje naye abajja nga mujja kuyiiya nti mumuliireko ssente tojja pozi n'ekirala yaŋŋambye ebbala muto tawaana kampeeni ze ezootandika mubusima ya tugenda kuvaayo tumuyambe yagambye bwoba neba pulezidenti kyonna kyayagala omugamba akiyisa muggwe muleke afe bwe yaŋŋambye yandaŋŋambye nti ekintu kyonna bwe kinaaba nga kirimu bbalamu kaafe kuba ye nga ye kyagamba gw'omutuusiza wano bbalamu so omusajja n'agamba nti kyonna kyonna ekirimu ggwe bwe kijja kaafe naye teyeetaaga era ne pulezidenti baaba obuyambi anaabuyisa mu ggwe bulye buli nti tomuwa mukulu taliwo so yeye embeera eri awo
embera nnungi si nnungi, omuntu yenna ali eyo osobola okujja n'omukyalirako. N'obuyambi bwetaagisa, obuyambi bwetaagisa, oyinza okuba gwomanyi omuntu doctor asobola okujjanjaba omusajja ono okuba ng'atereera, kuba abamu be bagamba nti omusajja atayagala agenda mu palamenti yasinga okwagala okugendayo. Abannyonnyola ensonga ze kuba naye alina side ye ya story, nakyo kive mu kutiiyo. Abantu balowooza agambye ki? Omusawo agambye ki? Tokwata mwana oyo. Fomu ze zonna azikutte. Mwagala mujja wano ate. So ye musajja wange ono omulanga njagala gukubira abantu abali eyo mwenna. Nze nina abantu bange bemmanyi afaanana lweiso mumanyi, muntu wange ddala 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 afaanana lweiso mmanyi nkumanyi. Bw'olaba ka vidiyo kano towa ku oda. Musajja wange bamuyambe, ebisigayo tuli birabo olulala, naye ng'embeera gy'alimu ndowooza ogiraba. Tetwagala gavumenti nadde abadde bakola n'omwami ono ate amale kkutuka, ate mulyoke mutunnyonnyole nga bw'abadde omusajja omulungi ennyo yabakolera ennyo na biki na biki. Kyetwagala, si kyetwagala. N'abantu abalala osobola okuyitako wano mu ddwaliro ali wano Nakasero Hospital n'ojja n'omubuuza akasobodde naye naye korona korona. Naye ng'embeera yeeyo omulanga ngukubye ate sijja kuguddamu. Saagala nnyo mutwegayirize nnyo, sikyagala. Abakitegeera mukitegeere mangu, abamanyi nti Brian alina kye yabakolerako naddala mu President Museveni. Saagala otulwemu nnyo, tetugenda kufuka mira nnyo, tetwegayirira kintu nti ono omusajja tomumanyi. Omumanyi, you come do something for your man. Don't wait for him to go and you begin telling us. I know there were people that were fighting him. Act now. Fighting him or not, we are now looking at saving lives. If you see God David, you have to know me, right now, we need this man back on his feet. Again, I was going to say, So, yeye mbele ya obesikale. Nsigala nze kasuku kuku wazabanga. Kanoka video, ngena kateka ku YouTube channel yange. Ngena kagaba buli wamu. Mujja kuwa mukalaba, mukafuna. Akalabye katambuze. Oyo yagala kwogerera kooti abalimba beekoza kasuwa yogedde bubi oba abalimba oba bakola biki, tewali buzibu kasi tobeera ng'okatambuza. Tambuza vidiyo mwana wa kintu, etuuke ku President Museveni so that kyonna ekibaawo bwe tumuyingira aleme kwekwasa nti tumuyingidde, kuba tujja mmuyingira. Kati bibi embeera wano we yatuuse mu Uganda tokyayagala kwekereza, kye baagala okukola bakitukole, tuli bakoowu. As simple as that. Kati tukyegayirira tukubuulira Aziz, mujje muyambe omusajja wammwe, kuba mmwe mwamukozesanga, mujje mumuyambe full stop.